Dimukumonga sarwe mbalu, tobye kuva mu buto paka bukulu, nayimbanga mu buto ngabaliyita ddalunga ne kusomero nkubo olwa butasiba bikalu, kati awo munnange n'enjiga, ensi ne njanjitoba ne ndaba, emikwano gitanzimba ne njebwaka na bonna batanjagaliza ne kani kusonga tunasonga mbele, kani kufight tunafight back, na kisema usibishe we. Bado tunasonga na tutazidi kusonga. Ni bado tuko ndio tukulira hizo mugamu kama wangi za sana na kunyonyola ngo omuntu na yoko ze solo limyo kuzala wa. Azala watia. Ah, mano lina gamba tete mbira basiru. Ati njagala mubiri mwa magezi. Man, kati omuntu dalambu tuko kujja kwanga gwe musiru. Omuntu akolele cha kabi ne kigwa mu concept ya vuka ati omusiru. Here is the final channel B in the know ngabulijo tukwa updates zenja ulo. Era nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited nga baleese n'enkola empya eya QR code. Mwotunuza bwotyo essimu yo mu kodi omwo n'ekuwa details zonna ezikwata ku Home Connect Properties Uganda Limited. Kagezeeko video yaffe eno nga bw'okalaba, katunuzeemu essimu yo bw'otyo ojja kuba ofuna ebigambo byonna oba enkola yonna eya Home Connect Properties Uganda Limited. Tutuukidde mu lutalo nno olwaleero. Walwa muyimbi bamuyita Black Skin. Black Skin ono amanyikiddwa nnyo mu Uganda nga songwriter, awandikidde abayimbi ab'enjawulo omuli Shiba, omuli ba Vinka, omuli ba Winnie Nuwaji, omuli ba Bebe Kulu. Kati no wano mu Bebe Kulu yamwandikira ennyimba bbiri, Up and Wine ne Katono. Naye kweyo album Bebe Kulu gye yakola, mwana mulenzi ono yamuwa CD gereke nnyimba 15, Bebe Kulu zonna n'agamba mbu ajja zigula era atoolako butoozi. Kati no oluyimba olutuleese wano lwe luyimba lwe nagamba nti Bebe Kulu yaluyimba bubi nnyo. Oluyimba lwe bayita Jenvudde. Jenvudde namulabirawo nti Jenvudde ono ayinza obutaba mulungi olw'ensonga nze manyi Bebe Kulu ennyimba ye naye we yayimba wano tekyavaayo bulungi nnyo. So Black Skin avuddeyo era naye ng'alina endowooza y'emu. Ate otutegeeredde nti Bebe Kulu oluyimba yabbalubbe era ndowooza ku UPRS wajja kujjawo omusango ogukwatagana kwani yabbye oluyimba ani yaani. Mwana mulenzi ono Black Skin tufunyeko video nga nnyonnyola ebintu bino nga ebyatandika. Kati kye ngenda okukola, ngenda kuwa Black Skin akunnyonnyole embeera yonna eya Jenvudde, saagala giteekamu nnyo bigambo nga tunoonya ne Rasta. Rasta tujja munoonyako tube nga tumufuna ku nsonga eno y'oluyimba olwo Jenvudde lwe luba lwa Bebe Kulu olutrendinga essaawa eno. Ate era n'ono omusajja Black Skin songwriter amanyikiddwa gy'avudde n'agamba nti Bebe Kulu oluyimba yalufulumya naye nga tannalusasulira oba ennyimba z'endala nnyingi nnyo zikyaliyo mu store, so ndowooza balina obutakkaanya ku ownership y'oluyimba. Kakwe Black Skin, Bebe Kulu mwali mukolaganyeko before? Lwaki namukolera Katono? Wakulirayo nga nvuddeyo nga nkaayana Katono. Tukapa Katono kankolera nakola pandi waini, wawulira nga nvuddeyo nkaayana. Mutabani we namukolera ennyimba bbiri, wawulira nvuddeyo nkaayana. Okitegeera? That contract was okay era najikwasaganya ne Joshi. Joshi nga kyali manager we. Joshi yajikwasaganya contract kuba Joshi ya making sure omuyimbi takola video, takola kintu kyonna nga tannakiryali nga step esooka. Okitegeere y'oluyimba we luva. Naye kati obuzibu bw'abayimbi afuna oluyimba n'atandika okufunulya ani agenda olushutinga, ngenda kwambala ki? Kati n'atandika okwerabira eno omuntu yataddewo idea nga teriiwo. Okitegeera? Kankuzzeko emabega bulaadi unaasonyiwa okumira kulira mu katayima. Olugweyo oyambadde waliwo yaluyiirya. Ebizigo byeweesiga waliwo yabiyiirya. Esimu gy'okozesa application zeyina buli kimu kyonna. That means okuyiiya kintu ky'amaanyi nnyo. Naye gwe weebuuze mu bulamu bwo bukyanga obeerawo kiki wali oleese ku nsi nga tekibaddeewo. Sabuuni baamukolera, esimu bagikolera, seminti gwosubi kyonna byonna byonna waliwo omuntu yakera ku makya nakola ki? N'abikola. Buli kimu kyonna gwe ky'okola kyokka mpozi okuzaala omwana. N'ebino ebintu ebirala byonna bye twetololeramu waliwo abantu abakira ku makya ne babikuliyetinga. That means betaga create credit ne respect n'okuba okubasasula akantu kaabwe akatono bo ke bakola ki? Kibabeera bakoledde nabo bagende ba feeding family zaabwe. Black Skin, abawandiisi muyina enkola nti omuyimbi tasobola kukola luyimba lwo mu studio nga gwe omuwandiisi toliiko. Kino kijja kitabe bwe ogenda okurekoodinga oluyimba lutuuke n'okufuluma nga gwe tomanyi. Ate naliwo balutwala eri ono producer yakuba oluyimba omuyita Kiraidi Pro. Era ogenda kuwulira origino ogikubira abantu. Kiraidi Pro aluwadde Roni. Roni eno style tagimanyi. Roni ali mu kuwumbirira bayiga buyiza abo.
Ochitegeera. Roni tanatuka ku level etegeera banna Uganda, munna Uganda okuvulio wa wansi. Chokola bakwavaya tena ina azalawa. Njagala okubolu yimba lwangu, njagala nguli ko lwalero. Okuva mu music. Okubolu yimba lwangu lwaje mbuddo original. Okubena runo yimba ne bawumbiride ne producer yonna. Ochitegeera. Apart from okulemererwa okusasula. Olukola producer ya lwamulemye execution yomuyimbi nebimulema ate n'okusasula ne bigaana nange lenyini oluyimba bulijjo nduwulira nga mpulira kasasiro ne ngaba bampa esente zange nzivemu ate ne bampeeza olulimi oluvoola ne ŋŋamba nebalyebange ne bagamba no isoke tolina agreement naye teyakusasula oli waddembe ogenda maaso ne pulojekiti yo kakati atuuka atya okukola oluyimba naye manyi nti oli asasula bakola n'asasulako ekitundu n'omukolera bomalayo na malayo abantu okolele nyimba okolo luyimba nayo omuntu tabera confident ngaluli mudobozi lyo agamba kanyimbe mumpulire bwina soundinga nira kuli mu Uganda tuli baseruganda wabona zeche kuteka ko tofulumi oluyimba katonansa sula ekyo kisimba kesira tokwa tulimba na kubate runa fuka ruo anile singo inagreement nti nkuguzi zo luyimba Kubanga ndo yimba rona mbira na kukola mbira ni details za all the dates siko rimba rumaze myaka 5 5 ngaruka rumaze myaka 5 nalukola ni kiraidi pro emyaka 5 imalega ochitegera lwachi luze kati luvudeyo kati anti kuba lwali luyimba rwano ochitegera kubambe mbade nkola kala lwa simali wale ochali inga kola bebe kuwe biba mitara simali kube mabega inanga mukole ndi kati nga mbira na yate na yono munga mukola demo zizange Katinga ya musunira kwa ya ya musunira kwa nekatono. Ndiyo wae nze mbira nekulaka na hae nechi nchi ya kozeri. Chaka. Na musunira kwa nekwa pandi wae ni. Katina musunira kwa kujemfude kubaa mbira na hiyo nunga tukoli nyimba za fi. Katibwa musunira huu. Bwa musunira kwa. Na kukama na kubanga ya mugulira nekatono ya mugulira nekwa pandi wae ni nekuruno. Na ye kati obuze u. Message ya jiweleza rastamami nga na ya mzara wa. Changu asiza jena kwa na uliriza message za bebe kuru. Nga zawa ni rasta simu kwa ziwe. Mtitegira simu kwa ziwa gaga melote wa musasula Neba mkubidama simu ya gulanga wa mtisa tisa Nga bibi kuru wagama screenshot zezo nazi ina Gaga mambu ye mgaga nyo Aina send Ezi sobolo kora chukuziki za mulichimune wetu kukena mkoti ya ina send Mtitegira So is it about money Kukena corruptinga system ujigiriza abantu abalala Mtitegira Mwichi ino kuwea Ntio kuzi sa send ujigiriza abantu abalala kona Mwachi send kuzi kuzi so kusasula wezi ino genda Mtitegira A black skin, wagezeza wako gani bebe kuru? Atika tinyezo tuke, eno chukula angu nina message zeze ya nsi ndikira. Nengamba kati, nendula neba lawyer wange, timu yange yaba lawyer, neba ngamba no, what do you want? Nema gamba nze, sawa zino, message yange kora na nyo, mbobo mpate sende, nenga tine chisingo mkuru nga tuku atagana. Nebo otandi kwa kunzi vora, then that means, Ne message yangu mbasi chaya kala kibiba biintami kati mbiba ni no kuleka era ni ndikani walo yewa ni wangamba no wakato ina contracti na ye uliwa demo genda mazo nolichi noliimba lukati zende kiwe kienasa zeo kwa kutami muziku wange mwei mbile uyo na ye muveko mchite gende Muposi yo mwabademo abantu babiri atenga bayimbi ba amanyi na yoyo gira kuomu Ya atayo za zende bikirida kati zeka mbuli ya bulani nzo ndaba Ama zimasiri na mundu kwentia wade zero because nze I stand on truth. Nsi njimi ya kumazima. Wabadu wendali ngamba, nali ntademu kamilioni. Teyanza sura kutatizo. Ochitegera, nakono limba la tatizo, nengena nembela kuvideo. Na kera, enkera. Na wakureli tiba vikise niwa na wala wala uwele, na wale kadona tikuoru. Na wale big ups. Kwa muandistan na musa sura. Natamunyega napo. Katini ngamba ni mwana wano baza, loza baza na wabuza lai. Omungu wabaku wa dechi, too simple. There is a smaller difference mwana. Just be humble, appreciate and respect. Ochitagira, simple, nse gende maso. Ochitagira, chokora alia ya bayonga zara wa diamond. Omanyi diamond ya bantu bachusizo wa mungu wawe. Omanyi communities diamond yengeli jazi chusiza. Nse jaka lomburi yewa na wayimbi wa fava wa kuru Bajusiza kupini nchiba kia Teba inaji bajusiza Ochitegira Ne studio zeba kwa natiza kuyamba wakubu kevi mababi kwa tani wabitu alamu nyumba zao Nibali sibila mu Ochitegira Nitipake zako kuruwa jisa tali Nitipake zako nzeke njini na buza bebe kuu Ne mugamba why do you think Javayimbi wunawe bayimbi Uganda Tepatu kakulevo za mweyo
mu abantu abasatu nakimuuza nga ntudde nawo waka nangamba okwasibawo kufulu mwenda era tokijjukira ya so what do you mean by that bw'oyogera ekyekito ekyo bw'otegezeza ki basibawo kufulu mwenda okwasibawo kufulu mwenda kitegeeza ki ekyo kiba kitegeeza nti mukikola intentionally okunyigiriza bano abaana abato abakola ki abavayo temubawa gap because you still fight for the same market okitegeera abandi badde ba export ne bawa ku bano abaana ne endorsement season entono abaana abato abatandika ne badde okukola ki Bobi Wine juzi wabula banga embracing ani zex okitegeera nti Bobi Wine ye kimuyamba abuuka mangu okitegeera nagamba kati kino tekikola kati nina okukyusa mwana okitegeera kyekimusinze dakyo olaba batandika nga yali emabega kati yali kutoka buli muntu akola ki ayiga ku ye yayogedde ku mwana birangirangi n'agamba nonono this is namuwadde ekirabo okitegeera nolaba nga mwendoozimu okitegeera naye bano olaba oli yapostinga n'agamba bano ababiri tewali agenda kuvaawo kuddiru ki nga tokyasoba nakuwandika wadde sentence okitegeera ekyo si kyekizibu naye bulani respect kintu kikulu nnyo era ne bwolaba nti ffe tuvaayo wetuti kati zezokolonaokuvaayo abawandiisa abalala batya mbu okenda kwogera ku bayimbi tebagenda kudda wo okuyimba muno naki naye atera obateeka mu nnyimba buladi nakasasiro omuntu mwesente zemutegeeraganye olaba buladi oyinza okuba nga gwenzo ndaba fala nekuleetera ekitumula ky'amazzi mba siringi abiri abiri ago gampe nze mmanye engeri gye ngenda okugatetenkanyamu naye ate tudde lino gakati gwosasomba amazzi oyogera ki ensi ekumanyi disrespect kyekisinga obukulu arrogance okitegeera kibi nnyo mutera okuwaayo number of songs oli n'alondako endala n'aziza gwewamuwa mu nnyimba meka okulondako oyo kati emabega namuwaako nga yeetaaga ennyimba 5 nemuwaako ennyimba 14 okitegeera nga buli lunaku tubeera tumugamba n'abantu bange benkola nabo ennyimba twatwala time on neno business tezikola nga tukozesa amasanyalaze tulya tunywa ne tukola ennyimba 14 ne tuzimuwa ne Joshi yali manager ebiseera ebyo ne tuzimuwa alondeko ennyimba zagenda okukozesa but because waliwo system ene ey'okuzikiza akayimba kano akalaba bwakaleka ate kagenda omuyimbi omulala agenda kayimba ate kamunyigirize so alwawo n'azidireyinga agamba ngenda kulondako myaka 3 ne nzimulekera zonna okitegeera so kati nenkyerabira okitegeera because nze ne Ugandan industry fe tugiteekamu music industry fe tugiteekamu kyokola bangula kukulira ennyimba zempandise okuva ku tukikolemu tunywa wa shiba ndi wanjawulo agenda kusire stani tonke mamuwe akopi kati katono kankolera apandi waini embuzi zakutudde stani nasimatuka x simanya 32 bucyanga toyitaba simasiwana zimalayo okitegeera that means nze mbeera katonda waabo naye abo bonna nga tekuliko n'omu agamba nti ono yeyampandikire black skin kati olaba kidda nammwe ku midiya nti ofuna oluyimba omuyimbi n'aluleeta n'olupureyinga naye olina okugenda n'onoonyeza ne producer yalukoze n'onoonyeza ne ku muwandiisi y'omuyimbi atuuka wali nga ye atandikirawo okuzimba kintu kye because balina obudonka ngiyite budongo bo balowooza nti omuyimbi alina kukola buli kimu omuyimbi omulimu gwe gwakuyimba era ky'ova olaba promota wagakuyita ku kigulu tayita muwandiisi ayita muyimbi eyayimbye oluyimba so opromota tayagala kumanya oba ali yaluwandiika okitegeera naye abaana bano eyaluwandiise eyakubya ejjita eyakubya ebbeesi tobanyigiriza kubeera eri mu kasasiro ze nayogerako n'omuyimbi wano omuyimbi wano omulala ye sijja kumwogerako naye yagamba nti ye ayagala baproducer ate waamaanyi wetime olituuka ajja kumwogerako nagamba nze njagala producer nga tewali amumanyi producer abeereeyo ga musawo muganda mukuumire eyo negenda muganda nogako bunoki nemugamba kati ebirooto bya producer byo ogenda ekitegeeza tasobola namugamba nti amwendoosinge wadde tasobola naye ngaowulira muyimbi alina erinnya abantu bamufollowinga alina abaana abaagala okubeera nga ye nga ye agamba bwafuna producer agenda mukweka eyo alinga musawo we muganda anogako bunozi kati olwo ebirooto byoyo producer byo biba birazeewa naye ng'ate yabeera ne subiti nkoze noono agenda kunzijayo nga gwe ekintu kyogagono mutadde lutavaayo wagezako okugyayo emikono bwati ngaotandika okugamba otajja kusobola oyo omuloyo omuvumirira okitegeere black skin ogambye ebebekulu alina ennyimba z'endala zogenda zimulekera oba no nze kati twalina contract eyasooka okitegeera
sijja kuulya na sente zenna kubanga saga okujako nga anyize button bwanyiga button nga nange nyiga button naitwa ina contract ya soka yali ya nyimba 10 written contract iyo ba gentleman za buli yeye ya soka yali written contract ne George ne tujisaininga ko it was a written contract nemba pulozina beba ino kubira na za tenze ino kubira na za beba ino kubira na zo because beba kula beba ino kula ga approval ntibangula ko mtitegede ze byango yibira yo ninaje mbikumbira okay katogambe Elias soka negwa eyo negwa Uchitegira inatwa ajikolagana ne Josh ngati ali manager we Josh yaine mwengeri jamanyo running ebintu bya bebe cool uchitegira iraba okurashinga kwa bisaga bingira musibima nyinyo but yeze kwenda kolagana nga na ye era safu na friction na ye jamani akatalekeka na dela message ugende li bebe cool kati zengu gambi na gambi bagenda kulitayaringa kati zengu bulirira wana Mchitegira, mchitaya ningiso mtu ichi. Kumanti vya imba tebichi akura. Akadie. Vya imba nga tebichi akura, tebichi apiringa. That's why, badje wabandunga fe. Mchitegira, mswahili anasema, unaweza kuamua kupindua meza. Mwosobu nusara wei meza nojikola chii. Nojivunika. Nojivunika. Saizi nimepindua meza. Mchitegira, nina interview at Dar es Salaam Mchitegera nina ku Kirasti FM nina ku Wasafi FM nina ku Citizen Kenya nina ku KTN Mchitegera ne kiss nina good nyinyo already na booking the program zangu nina management ready payita Crowd Studios ready okumanaginga music wanga because they feel sorry for me okubanti nkwata content wanga ne muwa abantu abatasima abagenda okurunning ekintu kyange music wange mweyimbire amabaluwa gange ngeesomere kuba bembaddenga wa apart from okuappreciatinga okukasasulira wadde message ebe efaanagana bagasoma bubi kyogamba oluyimba yaluyimbye bubi abagenda okubenya envudde obuuza abantu oyina program oya kadakiika oyimba kadakiika sati buli lwe weke dakiika bbiri ozikube ngenda zikuba abantu tebanakubulya kuba abantu bali nyuto of course nino zikuba zombi ozikuba abantu babuze ndala mu butuufu oyimba kino tuba tugenda nawe banagamba olulwe nja lumulikira mulo yaluyimbye bubi producer yabadde avuluba na buvulubanyi okitegeera zino style this is afro dancehall man Afro fusion okitegeera abayimbi tebamanyi ne ba producer amu tebamanyi kukola sound what identifies an artist is the sound ife tukola music wano nakolanga ne music nekira ili prone and of this from scratch from word air bo bagenda mu studio waliyo chi beat nagenda nachi chantingira ko kati ugoza idea yoga dena ye kwataka ne tane beat yo sanze wa producer okitegeera ero sanga yo chai do urumuka no gama ntadde yo tune okitegeera ze ntandikira ku idea ne manyo omuntu kiki yetaga ne nzikire wa producer ne manya which style okitegeera ukiise wa okitegeera chokola music wanga communicating naba soko mpaka pela nga tumaliliza ayayaya ndimugomonga sarwe mbalu Tobye kuva mu buto paka bukulu na yimbanga mu buto nga baliita ddalunga ne kusomero nkubo lwa butasiba bikalu kati awo munnange nenjiga ensi nenjanjitoba nendaba emikwano gitanzimba nenjebwaka na bonna batanjagaliza ne kani kusonga tunasonga mbele kani kufai tuna fight back na mumbere eno yenyini simanyi oba bano bombi ba memba ba UPRS kuba UPRS okuyambako lina kusoka kuba memba so black skin mu bintu bya copyright bino kijja kwetaagisa okubeera ng'oba oli memba wa UPRS ate neno bebe kulu okuba ng'oli memba ndoza omusango gubeereko ekkubo lya byonna we unaagenda naye nga nyongera okujjukiza nti Home Connect Properties Uganda Limited ekuleetedde enkola gyeyise Centerland Centerland eno ekola etya obeera olina account mu Centenary Bank oba mu banka yonna osobola okugenda n'osonga ku poloti gy'oyagala banki eyo neberanga ekusasulira poloti n'egimalayo then gwe n'osigalanga osasula banka mpola mpola kikola kitya songa ku poloti bagikusasulire kati gwe ebbanja lyo libere mu banka simu gundi simu Home Connect Properties Uganda Limited obengo kikwataganya ne banka yo nga bwe bomalayo bwotyo mpola mpola poloti emale efuukire ddala yiyo ezo nankola ziriwo kubayamba kwetuusaako bintu kubanga
Ene nkole baddewe yokusasula ke kitundu ne bakubanja. Olumu abamu babadde balwawo okumala yo price ne chuka mukko atobudde bugenze. Neka tu wanogule chintu ku market price eyo yenyini. Enoberanga osobola okusasula banka yo mpola mpola nokakasa ntino omala yo ebanje eryo. Eranga nakutegeeza zako ndi home connect properties yakuletedde IQ code. Bajise IQ code QR code. QR code yakuletedde QR code. Mwotunuze simu ne kuwa details hizo na QR code eyo jitunuze mwe simu nene namba za simu za wezo na zilikao ku flyer osolo bako nako na inga nechine cha QR code chifeko nyo ojakubo osolo kumanya ebisingawo na tewebu ziza na kuzanero wano kufaino chano woli jakala ukweba za mkulu wa saja ya uli lomulanga kwa febanaye data o mwezi guno era ya mkozeko ndo za kati wani agendo kola ku transport na ye tetuja chisusa Nenga mkulu wa sajama Amerika, Michigan. Michigan, tulesi wa ni imaluri. Chibuke chikule cha Michigan, mpozi echi. Wagamba chi. Amanye chibuke chikule cha Michigan. Nkusaba ochiteke wao. Obache chi Massachusetts. Sibani. Massachusetts. Massachusetts. Amba jita Massachusetts. Nenga mkulu wa sajayo na joli mu Amerika, tukutumide konyo. Webali kubira anga otuji lao mubiri inga abada final channel. It is the final channel. Be in the know. We out.